Baba Nyanzi kulikayo mu stanti baba kakutudde muno Waiswa atugamba musirikale omu ye yakukwata watugambye zaali emundu 7 okkirizanga okwerumyamu ebintu bikwateyo at least ne weesalako akagere tukakase nekwe n'okwekoona n'okuyita okutulugunya Nyanzi mwagala kujjako gavumenti kinga temwagala banyeenya ababa inspiringa ba Nelson Mandela bonga tebaali afraid kubasiba oyagala kulwana nga gwe teri akukoonako yajja Nyanzi nawe abasajja wabalabye wavuddeyo ng'alinga ava mu sawuna ne saati eringa engolole abaana b'abantu babuzibwawo muli ku matankane n'omusajja yazaalina obulumi uliriza muli ku matankane Rubongoya bwatugamba nti Museveni yennyini eyakuwewambidde Waiswa Mufumbira bwagamba nti yalaba ddamulira ng'akuwamba Principal bwagamba nti oli kuseemu ayi n'ateekawo ne GPRS requesoni kati omutuufu yaani ebibuuzo Kyagulanyi ajja kubyanukula ati ekyaba jaguba ne polisi ekyawa na polisi conference gali kana akagoma nti kagatta n'akake na uniform yogiraba akagoma kano kakwatagana n'akake ke kaleeri alina n'obukomo buno buli lwankola bwe nti communication etuuka butereevu nawulidde omubuuza abazungu nga tebakyajja nange nzikirizwa kubako abazungu nga tebakyajja baddawa wali otegeeza Looya Musaddamu yaddawa baaba Emeri Gochimeni yakomawo e Kenya Emeri yali enonye bamalaya luli kati ku luno yadda neno n'ebitanda yo waye sawa na 8 kati zikutemeka mutubaliramu awo kozi yatuwa sawa na 8 ogereshe kulangirira ekidako yenga zagwaye kati mubuuza ali ku kibyesi gyafa yetaaga buyambi bwe kamukoneko wano soko muhite tu baba Kyagupuli esawa 48 nga zigenda mu mwezi omusajja afa baba wali otaddeko ekibanga ozaako ki muzeeyi aganye okwenyeenya laba fundu soja laba polisi balinamu essuubi nti opposition tugyetaaga mu nsi okushekinga gavumenti mu binyigiriza abantu okitegedde kati bw'oba omanyi nti Kyagulanyi tumwetaaga lwaki omukuba ati wuliriza nze awanjawula ne Kyagulanyi weewano opposition singa ebeera ku bintu ebituufu nga bw'olaba Besigye bwe yajjanga n'agamba nti amafuta galinye tutambuze ebigere kozi gye tulina yeeno amazzi ga bbeeyi buli omu ajjeyo bitaapu bya wota tubibatere ku geeti okitegedde buli omu akwate pipe yekalakase amasannyalaze ga bbeeyi buli omu alaga obutali bumativu ku kozi eyo ogwo gwe mugaso gw'opposition kwe kucekinga gavumenti Kyagulanyi tagambangako abantu nti enguudo mbi nnyo tusimbe ebitooke ati wuliriza gyontwala buli wamu nja kuyisaayo olaze Besigye engeri gye yayamba okulaga amaanyi g'opposition Kyagulanyi teyagambako abantu nti enguudo zino kisusse ebinnya biringa ntaana tusimbemu ebitooke yabuukira kozi ya mwana wa Twitter naye ekyo kituufu era yajja n'atekinga action ne walaba ababaka ba Nuupu ng'afulumye mu geeti ye n'asimba wali kiki oyagala Kyagulanyi akole ate wano n'amakubo gennyini ge baateekamu gavumenti yali egakola buli lwotunula buli wooyita bakola amakubo si bwe kiri Export TV to the world. ebigambo byampedde mudda abasajja baleekaana amaka gabaga mukyala ali bwe nakutwalawo omukyala wange omukulu abakyala bali bameka tulimo kibiri sofa bw'ogamba nti oli mu maka gange banga agamba nti munnange wano weewange n'eri wange kati amaka gabaga abakyala n'abaana ebaddala akasajja ebigambo byatuweddeko akatulaba omusajja nga ajjonkera abantu ku intaneti naye ng'eryaddala omusajja ali bulungi ali mbeera nnungi asobola okuinspiringa nga tana expiringa eryaddala
kanja ebyadala kino mbadde sikisuubira ya surprised ng'abavubuka abazze okukyalirako osooka obuze kubakulaba mugamba mutya baganda bange naddala abavubuka bakadde siina nnyo kyembaagaza munoonye bakadde bannammwe ate omukadde oba okyamugamba kyemyaka gigenderedde so bavubuka bannange muli mutya eyo yonna gye muli n'ebyo bimukwasako engalo okyaziza mukunja era muvubuka munnange bamuloze nga bw'obyogera naye yatavangayo n'agamba bamuloga bali akagato kabatuuka butuusi akagato kakyeka kabatuuka so mu mbeera yonna tewali kitaggwa era ebibi bikolwa abantu ate era ne bigololwa abantu kyekyakutuuseko muyita oba ekyakukutteko kale ekyankutteko kulaba nti noonya ku mukunji ono kozi ndaba nga yeetaaga obuyambi ate nga nina we namulabira nga naye alina baabunoonyeza so bubeera butasiima obutakwatirako mukunja nga nina obulamu bw'abantu bennalaba akyusa tekiba kya buntu obutamuddiza kozi it's time mukunja tumuddize bonna abaali bawaga nti we bali kuyamba shiba essaawa eno mukunja atwetaaga kituufu bwa butamuddiza na butasiima mukunja ono butamuyamba mu kaseera nga atwetaaga nga tulina bye twali tulabye ng'ayamba waliwo omuntu alina endowooza nti twandimukoledde event namba ekyo si kyamakulu kuba bonna be bazze bazikolera zikyusiza bulamu buke nze ndaba kye baatandikawo ekyokulaba nti azimba ennyumba ndaba nga kyamakulu era kyekituufu ekyokukola kuba bwe mmala okuteekerateekerawo olina okubeera mba nkuwadde omusingi ogwetandika nti ewuwo abawuwo oba olidde oba tolidde teri agenda kukugoba kati ekistressinga abavubuka nga bano ze ssente za Land Road nti buli lunaku lwabeera mu nsi luli kositiro eriyalubala ate nga tayingiza okitegedde ne bw'omala okumuggyako ogwo omugugu n'afuna waateeka oluba okitegedde nakalabye naye one mansioni ekyo si kyamakulu era nze ekyo sikisanyukira ekisika nkoko nambwa ze zisulamu ebyo bibaawo kankubulire otandika ekinene katonda abajja kukimaliriza dani okweseera mu nsi eno naye abamwagala basanyufu anti awo kyenkugamba ani asanyukira ekyo kuba nze nabadde nsoose ntunuulira ensi wagyeraga mukunja gyeraza mukunja era ne mukunja naye agitegeere era abantu baba basanyufu ku ekyo mukunja kyasulamu njagala ategeere nti abantu si balungi mu nsi eno osobola okukwatagana n'omuntu omu n'akyusa obulamu bwo naye ate ekibinja ne intaneti ennamba n'etasobola wadde okuweezaawo wadde olunaku olwaleero omuntu asobola okugamba nti ndi musanyufu kweyo embeera n'ako akayumba k'embwa mukunja ke yataddewo mbu mansoni ye abaaliko ekikyamu ku mutwe era ekyampisiza mukunja kugenda kumuyiirayo bulooka na musenyu ensi bw'enaaba egaanye okuzimba ennyumba nze seeragira mu kyendi wabula njagala nnyo intaneti emmanyeeko kyemmanyi nze nyumba nja kugizimba naye tukulaba ku intaneti okolaki okolaki kaya intaneti sigiguza bizinensi zange intaneti wewali salaleyo kankubulire kino abantu batwagala mu mbeera mbi nze nali mbaddeko ku intaneti nga nyamba buyambi bantu did people appreciate me osanga oli alengezza ennyo n'okuzimbya ennyo nti toyagala bye njagala naye nga tayinza kukusiima ku lwa muzeeyo ne yali asoma ebirango gwe nazimbira enju nga tayinza kunsiima ku lwa muzeeyi ku lwa maama Miracle gwe nayambako ne maama Fiina okitegedde nga tayinza kusiima ku bantu bonna betuze tukyusiza obulamu kati ebyo nze mbikola behind the camera kubanga siyinza gaana kuyaayana kwa mutima gwange era oli bwantuukirira kayanja ndi bubi nga mwankuwadde naye tobaako kyokyogera empeera ndigisanga mu ggulu kuba abantu betwagala okuinsipayalinga bano bannayuganda balina emitima ebibi tebayinsipayalinga wano wa mukyala wange saagala kumwogera nnyo namba oyinza okuntabulira amaka ebyo birala kati omusajja oyinza okumubalira abakyalo yagala kundeetera buzibu ebyo bireke naye kyenkugamba nti gatugamba amaka ga mukyala wange nabange leero ojja kunsanga newala era nja kukugamba kyekimu okitegedde nze omusajja nvaawo omukazi alina abaana bayinza okugoba ewaka bantu bangi bakujjonkera ku intaneti omuntu kigoberawo nowegomba alisita omulabeko engeri gyabeeramu kuba waliwo naakujjonkera ng'akyali mukazi anti
wonna bo gye balaga gye babeera balagayo kuba ku intaneti nze ntunuulira n'abantu ng'olaba tannatuuka ku isipa yalinga bantu naye ng'ayagala okukulaga ennyo nti alina byakoze nze kayanja nina byenkoze kitegedde nina byenkoze bikalwa mu mayumba bya apatimenti byange bye biri nga mbikoze mu maanyi gange mumanyi go ayo kayanja ofunye mugabo yes gavumenti empadde obukuumi empadde eddembe okwekisasayizinga okukola etaddewo amakubo kwempisa ebyamaguzi iddembe nisobola okukola akasente kange gyenkakoze nenkatuusa gyenkabankinga nenkajjayo tekokyangako nekugamba genda okyusa obulamu ate nandibadde nkugamba nti tebagaba sekendi nze kirina kye nali nkoze kya gavumenti kikyenkola ngoba kubira ekikopo nze ekikopo nkyekubira nze bwenkuba mu ttooki nga toteredde nangamba bannayuganda nti ano azannya bubadi kikwataganirawa ne gavumenti nze nkolera gavumenti gavumenti siinayo ofiisi era sijagala wali ondabyeko n'ekifaananyi n'omuntu yenna owa gavumenti one nze neegomba mirembe gavumenti si nze yagireeta one nze njagala mirembe ye yenna addako ng'asobola okutuwa emirembe gye tulina kati kuba nze emirembe gye ndaba olwaleero mu Uganda gye tulina okuleka ebyabalala bye basuubira naye giriwo olwaleero gimmala nze mba nsobola okutambula booda tu booda kiroba misana n'entuuka n'enkomawo nga bwe njagala emirembe gye oyagala nsobola okukola bizinensi ezizange nga teri ankubye ku mukono nga n'omusirikale bw'ajja mmuguza n'omupoliisi mmuguza nga teri agenda kutwaza kyamaanyi emirembe gye njagala mu nsi nawulidde abase SFC be bakukuuma wano SF ogirabyewa bebana abatuufu abakukuuma kino ekikomera kye kiro kyetolebwa kyekyalo kibeerawo nga kyogera nti kubaako abasajja ab'amakanzu abasajja abayinifomu batugayo ku kikomera kubeerako abasajja ab'amakanzu nze abankuuma b'amakanzu baba bakutte n'amafumu n'engabo ndetera akagoma kali sondetera kala akagoma babakuuma b'amakanzu nangabo bwe neŋŋanga okakase ekyali mu ggulu olimuolikyo olokole musiraamu musamize ekyekyekyo gwe bwojjira lwaki bamakanzu nangabo gwe wojjira wontegeerera kana akagoma nga kazitowa ajja tebakukutula omutima mwana wa kitange okasaba omutima kayisiza wakyamu nakajja Tanzania kavati kaza nansala Tanzania era kano bwe munkwata obulungi ebizibu byammwe byonna kajja kubimala munaku ntono Nyanzi yavuddeyo soko mukuliseyo mukagoma baba Nyanzi kulikayo mu stanti baba kakutudde muno waiswa atugamba musirikale omu ye yakukwata watugambye zaali emundu 7 okkirizanga okwerumyamu ebintu bikwateyo at least ne weesalako akagere tukakase nekwe n'okwekoona n'okuyita okutulugunya Nyanzi mwagala kujjako gavumenti ki nga temwagala banyeenya ababa insipayalinga ba Nelson Mandela bonga tebaali afuredi kubasiba oyagala kulwana nga gwe teri akukoonako yajja Nyanzi naawe abasajja wabalabye wavuddeyo ng'alinga ava mu sawuna n'essaati eringa engolole abaana b'abantu babuzibwawo muli ku matankane uliriza muli ku matankane Rubongoya bw'atugamba nti Museveni yennyini eyakuwewambidde Waisha Mufumbira bw'agamba nti yalaba ddamulira ng'akuwamba Principal bw'agamba nti oli ku seemwayi n'ateekawo ne GPRS requesoni kati omutuufu yaani ebibuuzo Kyagulanyi ajja kubyanukula ati ekyaba jaguba ne polisi ekyaba na polisi kana akagoma nti kagatta n'akake na uniform yogiraba akagoma kano kakwatagana n'akake kekaleeri alina n'obukomo buno buli lwonkola bwe nti communication etuuka butereevu nawulidde omubuuza abazungu nga tebakyajja nange nzikirizwa kubako abazungu nga tebakyajja baddawa wali otegeeza looya Musadamu yaddawa baaba Emeri gojimeni yakomawo Kenya
Mary yali eno nye bamalaya luli kati kuluno yadda neno nebitanda yo waye sawa na munana kati zikutemeka mutubalira mwawo kozi yatuwa sawa na munana ogereshe kulangirira ekidako yenga za gwaye kati kubuza ali ku kibyesi jafa yetaga buyambi kamukoneko wano soko muhite tu baba chagu puli sawa anamu munana ngazigenda mu mwezi omusajja afa baba wali otaddeko ekibanga ozaako ki muzeeyi yaganye okwenyenya laba fundu soja laba polisi bo balinamu essuubi actually sinawe nalaze wonna buku ensonga zuli Nyanzi yakomye by the soko mukuliseeyo empulira nnyo essanyu wendaba abantu ab'amaanyi ng'akasajja akatinya ennyo kakyagulanye kabatadde ku bunkenge kimpa essanyu mu mutima nzikiriza nti gwe mpagira waaki kuba kakati Calvin Kayanja amaka gano gonna amaanyi gonna gaalina following yonna gy'alina n'atayogera ku muntu mulala yenna n'ayogera ku ani kitegeeza akasajja kaaki okategedde gwe point yange gifune bulungi nti buli wentunula nti kakati amaanyi g'akayanja gonna agasitudde gali kwani full figure naye n'asitula agage gonna kati ne TV yaabwe neki byonna nago ne gadda kwani musumba wange omulungi owa Kanani naye n'asitula endiga zonna amaanyi ne gadda kwani ekyo kiba kitegeeza kyaguwaaki kyetegesa bwongo ku kinterprete ng'omulala ayinza onyiga n'agamba kati oyo Calvin Kayanja lwaki kyasamira principal kiba kitegeeza waaki sonko musajja ng'ajjokera tajjonkera mbuuziza bubuuzo butono obubuuzo obulabi mbaga buuzo ki bwe butuufu nje sawa na munana ziweddeyo zikyaliko naawe yafudde osobola okukkiriza nti abantu bawambibwa gavumenti eno nga ye bawamba era bangi batulugunyizibwa era bangi bafa gavumenti ate baba oyagala kugijjako nayo yeerwanako ngo kyoga buli gwe bawamba stunt anti kankubuulire kankubuuze lwaki ogiyita stunt lwaki eyanyanzi nziyita stunt kati kambabuuze Besigye bwe bamuwamba aliriddawa ali mukomera gwe ne bakuwamba ne bakuzawo osula waliwo abantu kwagala otulugunya bw'otunuulira Nyanzi alabika ng'omukube buli muntu bamutulugunya mugiriza njawulo bakulabe ng'azimbye ebigere ng'ajja yazze talina n'ekitali ekyo abantu batulugunyizibwa bayinza omukuba empiso abantu bingi okutulugunya kungi kwe bayinza okubeera nga batuusa ku muntu era Nyanzi lw'obulawo lwe balumba kati waliwo n'omuntu ayinza okubeera nga tugeza linnyo mu kamera ngali wanji naye nga balina mutunya amanga lwe bakwata kati bati yabekengera Chairman Nyanzi yakulira abakunga era ya parading aba foot soldiers abangi bayinza babayagala akwatibwa ave bali kubakulira bayinza okukola byonna nga tewali kinza bbanga kyataganya because jukira ekitebe ky'NUP kiri mu Kampala mu makati bw'okimanyi nti kati for example olaba akalwa kagenda Masakali ekawempe akalwa kasobola obbaawo basobola okukozesa obukodyo buno okulangirira omuntu omulala oba okubba akalulu naye omanyi nti ate embira gyeyinza okubeera oyinza bbayo amaanyi nnyo nga nawe benyini balinamu ebyobugagga singa ekibuga kitabuka okulaba gwabawo okutya balina obunkenge mutunuulya story eno gye yatandikira story egamba bamukwatira Wandegeya teri wabadde ensasagge watali eyewitness okuleka coincidences bbiri ku Yabujingo ne Nyanzi Yabujingo yali ate wuliriza wuliriza ate bannange sagala tugende mu Yabujingo naye wuliriza we babakwatira abakulu abo tewali eyewitness ayinza kugamba nti kino kyekyaliwo wali omulabyeyo anti batulugunya mu mbeera etuuka nti obeera yogedde ekintu ng'okirabye era baweeretera obuzibu abantu babawo ne balaba nze njagala wayiswa ye agamba nti yaguma Zambiro atubuulire yeekwekawa wantu wange wayinza okwekebwa anti atubuulire nti bwe nadduka ono ye yantaasa era kavuŋŋana akaaliwo naye wayisa otayasigala anti wuliriza kubanga naye yataasa Bobi Wine nga bamugoba yawa jaketi Bobi Wine yaginona ku parliament omeka tife tubayamba mwerula ekibiina
ffe malls n'abakolera gavumenti tubamanyi mu ndomo ffe baatugana okuyingira ekibiina nga bajja kututunda ekyakulwanyisa kyemwafuna ekinene ekyo mutwana abasinza amanyi ujja agamba nga nti yakolera gavumenti sayidi oyo musajja wammwe mu kuva mu dipi bamuwa lunaana oyo Nyanzi okimanyi bulungi naddamu NRM kati atoyagala kozesa byafaayo olwanyisa ekiriwo kati kyogamba wemba nali mulokole ensobi ze nakolera mu bulokole oyagala zinnenyezeza nga maze siramu nze nti ntunuulira ssaanya eyeegaana eddiini enzaalirwaye n'adduka mu bulokole n'ajeegaana katalina kyayinza kuŋŋamba ku mwana nga yeegaana Katonda Kayanja omunafu bw'aba alwana alwanyisa byafaayo nti bwemba nali mulokole ne bankuba ekifaananyi nga ndi embizzi bwe nnaasiraamuka omunafu waaba alwana akomyawo kiri ekifaananyi okategedde so kati nsiraamuse kati Nyanzi waaba yaliko owa NRM oba yaliko owaki oba yaliko owaki kati ali wano kati ulira controversial oyo omwogezi w'ekibiina akugamba nti mu kubakwata omusajja yajja ki omu naggulawo emmotoka emmotoka kebeera eri eya Sonko eyo ku mmotoka bali abasajja ze bavuga bw'ogiteekako ekigere bwoti ku muliro yeekola ki yerookinga akankubuuze nti bo abaagi bamanyi obulungi nti abasajja bajja kubakwata babanguyiza batyo okubakwata tuve kale kukya kyamanya ekyokubiri bakubiriza nnyo nti kamerayo gemaanyi go tutereeze ensasa ge weeri abasajja babasika mu moroka waliwo eyakuba ekifaananyi wadde ekimu anko Calvin tutereeze woba ng'otanka n'enkwatibwa ya chairman Nyanzi oyagala kukijjawo nti tewaliwo baana balala bawambibwa no gye bali abatuufu era gye bakomekkereza omanyiyo kitegeeza the biggest point bakomekkereza makomera listen to me now the biggest point wait the biggest point is abantu bawambibwa abantu bakwatibwa battibwa bawambibwa kati gwe buli wokidriving nga okidiscussinga okikakanyiza ku chairman Nyanzi kitegeeza oyagala kuzibikira kiri nti eggwanga lye tulimu abantu bakola ki chairman mwana wa mulujja no but again there is advantage erokozesa advantage nti bawambibwa nange bamuwamba nti bampa ati kubanga kawali advantage perspective ziri bbiri ekituufu fenna tetukimanyi ne tutunuulira ne tugatta dots basinga okumanya nti bamuleese ne bamusuula bamusuddewa kankubuuze ne watabaawo wadde omuntu akuŋŋaana nti bannange chairman Nyanzi wuno bamusudde ku kkubo Calvin nze ndowooza yange whenever mu buli situation bakulu nnyo Calvin my point is always like this kali kajjudde bintu mwebiri munda Calvin nze whenever wendaba omuntu nga discussinga Bobi Wine mu ngeri yonna oba emukkakanya oba ekola etya nze nina okukkiriza nti Bobi Wine yava waliwo mu luzungu kye bayita want ne need oba obyawula kati Bobi Wine twava muku ne woba tomwagala waliwo kati yafuuka ekyetaago nti Calvin Kayanja ne woba wazimba wano tokozesa bigambo bingi tusigaze bitono toleetamu birala tusigaze need ne want okategedde nti Calvin Kayanja newonaaba obulamu obutereezezza obusajja bugenda tutuuka bukunyigiriza otandika complaininga nga kikuvuga kikuzzaayo ku Kyagulanyi byalwaniriranga oba byayogera nti leero Kyagulanyi ne waatataasa ggwe Kayanja mu byayogera ne byalwana alina jjajjawo gwe waleka mu kyalo gwataasa ati uliriza Kyagulanyi eggwanga limwetaaga nkuwa ekyokulabirako ekyangu nabadde mu kyalo nga ndi mulwadde embeera wenkubidde abasajja baaleeta amasannyalaze waffe e Bukonja nga gayita mu kibanja kyaffe ne gagenda ew'abalala nga ffe tetugalina nga ffe tetwaka era ne mbuuza muzeeyi kisoboka kitya okubanga gayita waffe ogenda ew'abalala nkuzayo kujjogo abasajja bano lye balina nti asobola n'okuyisa service ewuwo nga mwe batulugunya ne basima ne ku kibanja kyammwe ne bayisaawo ebikondo bigende ew'abalala nga mmwe temwaka kisoboka nnyo nti service gwe gy'otatunuulidde yeno amasannyalaze bagakusembereza naye tolina busobozi bugateeka ku nnyumba yo naye nga zo sente ze basaba ozimanyi ati wuliriza ati si service ya bwereere tukitegeera esobola obutaba ya bwereere naye waliwo kye tuyita nti kati kankuwa ekyokulabirako ky'amasannyalaze
ffe tukwata wano amasannyalaze ne bagamba mbu ne Rwanda tugiwaako ne tuwa ne konse endala nga wano tugootera bbeeyi fe abagagaba tubagaguzaako tubaguza fe ate ne tubanga fe abagatunda wano ate tugootera bbeeyi bomanye Rwanda bagootera mmeka tugootera bbeeyi tudisikasinga ebya wano nze nzikiriza ndi amasannyalaze ga bbeeyi okusinziira mu mawanga ne gavumenti ekimanyi nti ga bbeeyi wano ekyo kikkiriza nti ga bbeeyi ate nga gava wano yes ekyo nkikkiriza nti gavumenti ya privatizinga sectors ye problem gye tulina otuseera ebyaffe bye tulina wano Katonda bye yatuwa atuwuliriza nti buli lw'okwata ebintu n'obiwa abantu babikolemu bizinensi bannansi batandika okubibaseera ng'ate kinyiga ggwe ne Mwami Museveni ekyo yakiraba era tuddayo mu gavumenti kati awo tumugambe nti amasannyalaze gwaga controllinga gaffe lwaki gatuseera n'amazzi agatta wano abantu era tugagula bbeeyi ng'ate tulina mangi gatuuka n'okutta abantu ebbiiru ya mitwalo 3 bagenda gasalako kati bye by'okugambo amazzi gaabwe nsima oluzi nti Kyagulanyi waba alwana takyalwanira ye ng'omuntu asobola batalwanira gwe naye nga alina jjajjaawo mu kyalo eyo gwalwanira kati awo embadde nzija nti Kyagulanyi tumwetaaga awo nti opposition tugyetaaga mu nsi okushekinga gavumenti mu binyigiriza abantu okitegedde kati bw'oba omanyi nti Kyagulanyi tumwetaaga lwaki ati wuliriza nze awanjawula ne Kyagulanyi weewano opposition singa ebeera ku bintu ebituufu nga bw'olaba Besigye bwe yajjanga n'agamba nti amafuta galinye tutambuze ebigere kozi gye tulina yeeno amazzi ga bbeeyi buli omu ajjeyo bitaapu bya wota tubibatere ku geeti okitegedde buli omu akwate payipu yekalakase amasannyalaze ga bbeeyi buli omu alaga obutali bumativu ku kozi eyo ogwo gwe mugaso gw'opposition kwe kucekinga gavumenti Kyagulanyi tagambangako abantu nti enguudo mbi nnyo tusimbe ebitooke ate wuliriza gyontwala buli wamu nja kuyisaayo olaze Besigye engeri gye yayamba okulaga amaanyi g'opposition Kyagulanyi teyagambako abantu nti enguudo zino kisusse ebinnya biringa ntaana tusimbemu ebitooke yabuukira kozi ya mwana wa Twitter naye ekyo kituufu era yajja n'atekinga action ne walaba ababaka ba Nuupu ng'afulumye mu geeti ye n'asimba wali kiki oyagala Kyagulanyi akola ate wano n'amakubo gennyini ge baateekamu gavumenti yali egakola buli lw'otunula buli w'oyita bakola amakubo si bwe kiri mu kibuga kati ogwo gwe mulimu gwa Kyagulanyi omutuufu naye gwe ate bw'otandika okuŋŋamba nti okutta abaana b'abantu abato ate obayingiza obuyeekera ng'ate oli ati kutya buli lw'okwata abaana n'obaparadi nga n'obayita ab'amazejje eyo treason wagirabye I beg your pardon wamulabye z'amagye n'abagatika muli b'amagye ddala kati musobola n'okuwamba kati kankubuuze strategy ki gye wateerawo Kyagulanyi walina engeri gy'alina okujja buli lw'owekkiriza okukolera mu mateeka n'okkiriza nti eggwanga lirimu democracy gwe bw'oba ogamba kukola bya kiyeekero olina kgenda mu nsiko Kyagulanyi amenya amateeka atya kati kankubuulira olaba Kyagulanyi nga ye basobola obutamukwata nga ye nti kubanga Kyagulanyi munene bajjejja kuwaawaaza naye omuntu nga gwe mukunja aba akutadde mu ntata kubanga akumenyesa amateeka ate nga tasobola kukuyamba Kayanja tugende mpola debate eno ebe little bit intellectual Kyagulanyi amenya amateeka ani asiba abaana gavumenti yebasiba ebasiba bakoze eki nga bamenya amateeka batya okweyitanga omusirikale ani yateekawo okuvuganya kwa kalulu Museveni Kyagulanyi najja n'akola ki n'avuganya kitegeeza kiri mu mateeka bw'oba ovuganyiza mu mateeka ate totendeka like emagere bwe baba batendeka abayeekera babatendekera tebabadde kavule ku kitebe mu open bwotyo nosaako kamera abantu nga bambadde ngoze n'okwata bwoti ekyo kye tumunenya abayeekera teri akugaana kubatendeka naye kye kikwatisa omwana w'abendi omulabise mu mbeera eyo kubanga ekituufu nakyenye naawe okimanyi gwe bwokkiriza ojje mazina g'enkima nti ozze mu kalulu ka mwami Museveni bwe baba batendeka abayeekera baba na mmundu oba baba na kyambalo kya lwe ati nkubuulira ne gye batendekera mu kyaka basooka kukwata miti kati bano babadde bakutte ki gwe noonya poliisi nga bagitendeka bano babadde tugende mpola badduka na miti Kayanja tugende mpola bano babadde bakutte ki
bayinza okukwata balina kye bakutte naye gavumenti teyinza kutwala buli kimu sirayitire. Kitegeeza gavumenti yammwe erina emmundu etya nnyo abakutte essimu. Anti nkubuulira obuyeekera busobola okuba nga si bwa mmundu. Nga bwaki? Nga bwa birala abakuba n'abatega bbomu totoyinza mulaba na mmundu. Ne baba ne strategy ejja ne bookisi eyo nga mwemuli ekigenda okubwatula abantu. So government intelligence tetwala bintu sirayitire nga bwe mulowooza. Kyovana nti baateekawo etteeka ly'okukuŋŋaana bwe musukka bataano mulina okufuna ebbaluwa okuva ku poliisi. Okitegedde? Kale babakkiriza mukuŋŋaanye. Naye bikolwa ki? Tufunye ebbaluwa. Wano tusukka abataano tulina ebbaluwa. Wano nina poliisi siteesoni yange yamaze okutuwa okubamenya amateeka. Ekkiriza baaba mukuŋŋaane. Kubanga nti mulimu abaana n'ebyana. Abalala nakikola n'abaana abantu. Calvin, ekibi ne bwe bakiwolereza ne bakisiga ebizigo kisigala ki? Nekyo kimuwolereza kibi. Wulira bwe bukeera my point is bwe bukeera gavumenti ekulemberwa President Museveni nekkiriza nti let there be okuvuganya kw'akalulu n'okkiriza n'okayingiramu ate abakuvuganya notandika batreatinga the same way these people do bo bakutreatinga batya akalulu olese kati uliriza mukunja mwe mwagala okujjako omuntu nga teyeerwanako osetinza abavubuka oli mu bateekamu omutima gutya oguteralyzing abalala nene kyangu okusobola ekyangu lwaki gogamba oli mukuŋŋaanya groups oli muzisigamu enjiri y'obukyayi yateralyzing ani abavubuka obagambye nawulidde n'owagundi oba yabaddewo esoloti ngagamba bwe mulaba akapoliisi konna mu deploying okukeetooloola wakalabye ng'ayogera wa naye wamulabye oyo mvubuka kati oli ku muntu owa bulijjo agamba nti bwe mulaba owa poliisi mu deploying okumwetooloola okitegedde anti saagala tuddire ebigambo byogeddwa balala tubikookere ku Kyagulanyi wali olabyeko eggaali ya Kyagulanyi eyo ng'etambula okimanyi nti bafuuka n'aba traffic n'amakubo ne bagaziba ne basangawo n'abapoliisi ne babawamba ne badda wali bagamba mujje kati abeeno musibeemu abeeno bataako ziddawa gye bagenda anti abantu baseesera nga bakooye bwe bagala abakulembere naye omulemesezza kati abantu bagakulaga kye beetaaga bapoliisi okola ng'abapoliisi n'abantu bakolaga kye beetaaga ffenna ekyo tukirabyeko bwe tuba mu makubo nga Kyagulanyi ayitawo abafuutu soja emmotoka bazisiba n'abapoliisi nga webali awo bazinze emikono ne bagamba abeeno mujje ekitegeeza Calvin engeri gye muvuga ekintu kino tugezaako mumatiza abantu nti Kyagulanyi akoze ebibi bingi okusinga Museveni ne gavumenti bw'abakkiriza nti Uganda nti abaana ba Nuupu we babasoosanga awali jjaamu ne bakiriyalinga ekkubo bakoze ebibi bingi nnyo bakoze ebibi bingi nnyo era ntero kiranga mu kivuga nti abaana abo bavumye nnyo abantu ate wuliriza ate tebabavuma mwe nnyini muzoona nga munga nti jeno yatuuse n'okwetonda ekitegeeza tugezaako tuvuga ekintu kino nga tulaga abavumya abantu baate babi nnyo basinga n'ababasse anti kati wuliriza mukunja nze bwonsosonkereza ontankuula bolozi nga toyagala baaka kick okitegedde oba oyagala ki ekyokubiri mwana wa kitange bw'oba toyina solutioni yabizibu bantu bibagenda ku facinga lwaki bibayingizaamu nga kizibu kiba Kyagulanyi bamala okuwamba abaana ye bayisa abasirikale agenda ku Facebook na TikTok firigundi so ekibuuzo ekikulu abantu bano beerwanako ekikulu teri muntu gwe bayita gwe bw'oba omaze okugamba nti bano b'amagye amagye bwe gaba eŋŋanga naawe duumira magye so the biggest question Kyagulanyi ani awamba abantu mpozi ate wuliriza baba wamba lwaki ani awamba baba wamba lwaki tusoke tudde ku ani awamba baba wamba lwaki nange nkibuuza kati kubanga amagye galina okukozesa strategy ezi zonna okujjamu amagye security toyinza kugigamba nti ejja kujja misana esobola okusalawo okujja ekiro bwe tuba mu nsi egamba nti epromotinga democracy gwe mukola ne tuteekawo n'embeera y'okuvuganya Kyagulanyi mwali mu plani avuganya atya anti kankubuulidde akubiriza abantu kugenda mu kalulu si bwe kiri yes n'abenaalemu tetunnafuna ssente zikunga abantu kugenda mu kalulu naye Nuupu yeeyina budget ekubiriza abantu kugenda mu kalulu
akabalibwa mwami Museveni. Lwaki mutya nnyo akalulu akate nga mwakakkiriza kabeewo? Anti kati atani akatya. Anti bw'ogambye akubiriza abantu kugenda mu kalulu. Ate uliriza ati nze nkubu njagala kukulaga omuzannyo kuba naawe oli mu kyotamanyi. My brother. Nze problemu yange. Kyovola bambuuza ebibuuzo. Nze problemu yange. Teri ku Kyagulanyi. Problemu yange. Kuba Kyagulanyi waffe of course. Problemu yange eri ku gwe Fuutu Soja. Fuutu Soja ali muzannyo gw'abasajja. Gutya. Kyagulanyi olwaleero ali mu kukubiriza. Nti tugenda mu protest vote. Tannakunnyonnyola akalulu akaggwa baakamujja batya mu ngalo. Bobi Wine ne Nuupu baatuddeko okugamba nti bino bye bituli bye twalina mu kalulu kali era mwami Museveni we yatujjirako entebe yaffe era twabizibye bwe tuti kati ku luno tugenda kuba n'obuyinza kalulu kano. So mu bufunze tuleke ogenda mu kalulu akaddako tudde ku anti wuliriza gwe tunuulira ebikolwa byabwe. Kubanze nina point sikati 85 ze nina kwemu eziraga nti ono bamukozesa kujja mu mmwe bali solid. Bako wa government. Government ekikola nnyo baleeta wano Sejjusa ne bayola abasiraamu bayitirivu. Government ekikola nnyo esobola okuleeta Kyagulanyi nga jje kujjawo opposition bali solid batya. Olwaleero yinza okumbuulira Nuupu wenaale mu kigo yali erwanisiza. Ne buli awali opposition we bateeka opposition. Batuusa n'okukyusa amannya. Ne bakyusa amannya ag'obuzaalirano ne beefuula abaganda ne bajja wano beesimbe mu Buganda. Ekyokubiri bayina gye bazaalwa Lubongo ya n'abalala ne lwaki tebeesimbawo bajja wano mu Buganda opposition wenyeetidde. Lubongo yayinza okugamba lwaki teyeesimbawo waabwe mu West. Point kijogezaako driving atuwo gamba bano balwanisa opposition na kujjawo bantu bali solid. Nti Mpuuga tumwekwateko yafuna ka privilege mu government ka 5 naye ate Ssenyonyi katumuleke avuge mmoroka ez'obuwumbi aline ku security aline ku budget ya government. Okay, government weba yeyambisa Kyagulanyi ajjewo abaana abavubuka abali solid. Kyagulanyi ye nga yali solid oba tali? Ate kagoyinza okubeera solid. Let's go tugende mpola. Government nga woogambye ekozesa Kyagulanyi ajjewo abavubuka abali solid. Government esobola ofugira ku museetu. Kyagulanyi gwekozesa yali solid oba tali? Anti olotaba mu solid yaba mu ddiiro. Kuba toyinza kubanga oli solid no parade nga bayeekera. Kyagulanyi gundi gwe tosemba nakyo. Anti gwe tali solid. Kuba mbadde kwaka ngwele bobo oli solid laba. Bobo oli solid kiri bwe kiti. Buli awali opposition dekawo opposition mugende muwambe. Atali solid lwaki ateeka ensi ku bunkenke bw'ati? Mbu yagambye abavubuka bayimirire government ne kankana. Baluwa. Ogambye ya parade amajje gabaddewo kuuma ekitebe nga bakiwamba. Ani yakiwambye? Bagambye obupiira bwabadde mu student n'omuziza mwe bwabadde bwa mugaso kimu nabo mu busomesa enkozesa yaabwo. Export TV to the world.